mbasaba mbaweereze ka message nti muleke kwegabangula nnyo, muteekeewo ku weighing scale. Si buli asibwa enviiri oba n'asala kaati oba n'avuga emmotoka nti aba musajja worth okuzaalamu. Abamu mulye muveewo mugende. Bwatyo big size Bebe cool bwavudde nabera nga ate awa endowooza ye oba awa amagezi abavubuka bali mu generation ya Bruno okusinzira ku ebyo ebibadde bitambula mu mawulire gye buvuddeko ebya Bruno okosaako n'omukyala yategerekekako nga Vanessa ku nsonga z'omwana ekigambibwa nti yali tamuwa bulungi buyambi amanyiddwa nga Seth Kiggundu yabaffe DNA test results zakomawa tezidanga bazisindika mitala wa mayanja nti zaayita ku mazzi. Kale ebyo nebisinga byengenda okubeera nga ate nkukubira mu tochi bampita Vic of course ansinzidde ku mukutu Vic exclusive yonna gy'osinzidde okubeera ng'otuwuliriza n'okutulaba tukugamba nti kyamannyo nnyini ddala kyokola era nitukugamba nti weyongera okuteeka obuyiiya mu ekyo kyokola ku mulimo w'osinzira okubeera ng'otulabira n'okakkalabiza ensi eyagala abakozi ekyo kyokola olwaleero singa oba okitaddemu amaanyi busobola kyakumacha ango kijemu omulamwa video soko jimpereka like gwe mukano gange songa nawe hatana twenga ko mutongole subscribinga ankujukiza nti tuli sponsored by Skin Mama Beauty World abanonga basangibwa na Mirembe Road munangono akola ku nsonga za kitiibwa ky'abakyala enyirira yammwe kye kitiibwa kyammwe sono lwekyo gwe nandi yagadde okubeera ng'okyusa mu ndabikayo awo yagala kweyerusa kusigala munacho kala yaka kataketakeka ko buddugavu wako brown ko Skin Mama jja kubeera nga atakikolera bulungi namba wezi ya ku WhatsApp osolo kubanga omufuna ate songa nebo bakasimu direct kaita Hajati Kalodo amulombi wadduwa kumwena abalina ebizibu ebyenjawulo namba yesembya 067 buli omu contactingako osobola okubeera ngo communicatinga bulungi naye nakulagirire wakisa watufu wali ate nabeera nga akuyamba mu ekyo ekiganyo oba ekifuusa omuzizi kombulamu kakati munnange imabegako obaje buvuddeko wabaddewo emboozi ezitambula mu mawulire nzo omu ku bavayo ne ngenda maaso n'okubanga nkunnyonnyola process by process engeri storage yali etambulamu eya Bruno ekyali kigambibwa nti yali talabirira bulungi mwana omulenzi agambibwa okuba obuwe newankubadde tekinnakakasibwa olw'ensonga nti DNA test results tezinaba kubeera nga ate zifuluma naye nga zaatwalibwa omwana yaggyibwako samples okusinziira ku mukyala Vanessa azaala omwana nga bwe yasembayo okutegeeza ab'amawulire abasembayo okwogerako naye kakati big size Bebe cool bawazuwena nannyini kiwaatule yavuddeyo n'abeera nga ate naye ayongerako eddoboozi lye ku nsonga eno Bebe cool yagambye nti abavubuka bandibadde beewala okubeera nga abavubuka abakyala oba kati olulimi luba lugatta abawala bwe nyongerako eri obuvubuka gyero mba nyonoonye mba soonoonye abawala abakyali abavubuka awo ntereezezza Oluganda abawala abakyali abavubuka abeewale okubeera nga bakozesa excitement oba essanyu eriyitiridde eri abayimbi baabo oba celebrities abenjawulo babeera begomba okubeerako ko nabo just oluusi ng'oli yeegombadde okumutuuka ku lusegere so singa kisangibwa omuvubuka nga naye wa mutima muyabayaba mu nsonga z'okwagala aganza mangu omuwala oyo nabwe ekityo n'amutwala mu bikolwa eby'omukwano nga omuwala tafunyikadde kalowooza ku kiki ekiyinza okuvaamu either omuwala ne bamusiiga obulwadde ate bwe kitaba ekyo omuwala oyo n'abeera nga asobola okufuna olubuto n'azaala mu butali bugenderevu oba n'azaala nga abadde teyeetegese olusinga n'omuntu gwazaalidde atamumanyi amusisinkanyeko busisinkanyi kalumu ate n'ekintu ky'endwadde Bebe cool nayo n'agamba nti abavubuka ebiseera ebisinga bwe muteekuuma endwadde ziyinza okubayola wabula ku posti ezibadde zitambulira ka video ako kuliko omukulu omu yamanyiddwa nga ziza bafana avuddeyo nasooka n'agamba nti wano eggaali erabika teyatokose bulungi nze kampiseewo eyange akaposti ko kali ludda wa ziza bafana mu comment section ziza bafana amugambye nti kyogamba ne muwalawo bamulyenga mu buli bagende I thought
Yagambye I thought advice yandibadde kwekuuma. Yandibadde kwekuuma naddala abaana ab'obuwala. Amukyo comment eno katugigeraageranye n'ebigambo bya Big Size Bebe Cool. Ayo obubaka bwe bwabadde ali kuwa Bruno ke. Ye abaffe then results ziriwa. Bebe Cool kakunyonyola ebisingawo wampita Vicky. Kyensobola okubagamba nti baleme kola bintu bibayinza okwejjusa maaso. Katonda abakuyambye n'akuwa omwana osaana n'oba nga embracinga ensonga eyo. Naye n'abawala nsaba mbaweereze ka message nti muleke kwegabangula nnyo, muteekeewo ku weighing scale. Si buli asibwa enviiri oba n'asala kaati oba n'avuga emmotoka nti aba musajja worth okuzaalamu. Abamu mulye balye muveewo mugende. Bagaye abamu baleke bagende, temwemalamu nnyo. Wange bwemulaba naye abasajja basinga baba bakyeyiiya. Nabo banoonya bawala bakola ki? Abawala abababeezaawo. Kati ate gwe omugasseeko omwana temukikola bawala bange mwenna.